olunaku olwaleekanisa z'abakristo ezo nazikiriza olunaku lwa Sitefano nga ku luno kwe babatiriza abaana olutiiko ennamire mu kkanisa St Paul omutuukirivu omukolo ogukulembeddwamu Dean Walutiko Canon Benon Kityo ng'ayambibwako Vicar Reverend Geoffrey Wilson Kakooza wamu ne wasa oluwagango okubatiza kutandika ku ssaawa 3 ez'enkya gift mubatiza ya kitaffe n'omwana n'omwemu kitudde ekiseera olw'obunyi bw'abaana era abamu tebabatiziddwa olw'obutaba na bisaanyizo kubanga babadde bakulu ate nga tebasomye oluvannyuma lw'okubatiza Canon Kityo asabidde abaana abatiziddwa n'abazadde baabwe boona n'akuutira abazadde okwegendeza amannya ge batuma abaana ng'abamu tebapawo amannya ga bika kyagambye nti kiba kinafuya ennono y'abajjajja abwe mu bika mwe bava ate akulira ekitongole ekibuulizi ky'enjiri ennamirembe Reverend Samuel Muwonge alambuludde ku nteekateeka z'okusaba mu nnaku zino enkulu ffe tetuli mu gandaalo kubanga olunaku lw'enkya tulina okusaba mu kathedro ennamirembe ate nga 28 tulina okusaba mu Dansan Hall tugenda kubanga tusabira abaana n'abavubuka ate nga 29 tujja kubeerera n'okusaba n'okunoonya mukama olwo nga 31 tulyoke tuyingire mu cross over night stani vako ati abaana basomi ku yusa tebatiziddwa olwaleero kwekereziya ez'enjawulo mu bitundu by'entebe bw'abadde abatiza abaana bano ekiwafo bwana mukulu w'ekigo ky'ebugonga Father Joseph Sebayiga agambye nti abazadde balina obuvunaanyizibwa okuza abaana baabwe mu ddiini enkatoliki mutole munyuku n'omwina anti eno ekkanisa ey'omusaayi gwange kwekereziya ensambya misiri kubatiza ekulemeddwa mu Reverend Father John Bosco Katabaazi okuvuga abaseminali nga bano abaana abasibye 8 babatiziddwa Father Katabaazi asinzidde mu misa n'akubiriza abakkiriza okunywerera ku Kristo mu buli mbeera tulina okwewaayo tulina okuba abavumu mu bulamu bwaffe kubanga ebitusoomooza bingi era ebiyinza okutujja ku mulamwa Hussein Kaloli Lwangega wa misi kulembeddwa mu bwana mukulu owekifo Reverend Father Charles Lwanga Singini ngono asinzidde mu misa n'enyamira olw'abantu gye biyisaamu ensangi zino nga bava dda ku Katonda onira batiza abaana 81 yo ku kigo kya St Kizito Mundeeba abaana basukka mu kikumi bebatiziddwa ng'emisi y'okubatiza ekulemeddwa mubwana mukulu w'ekifo ekyo Reverend Father Xavier Kikome Kongesira alitadde ku basadde b'abatiisi mu baagambye nti birabira mangu obuvunaanyizibwa bwabwe yo ku ekereziya St Kizito egaana nnansi n'abaana 35 babatiziddwa kukoleddwa Reverend Father Matiyo Kabale ng'akubiriza abasadde okunyweza abaana baabwe mukukkiriza eddiini bagenda gyefuna babagijja kuma kutakubeera ettaala eyakira bano